Obadde okimanyi tenno ekigaji kigeza ettama ly'obukyala, kigeza omukira gw'omusajja ngamba wambolo n'agejja ku mwabami abeegaya okusayiza zammwe, kitereeza ebbeere ne lifuuka ttutu. Muganda wange, kiyamba okuba nga kirwanisa endwadde za infections, kirongoosa olususu. Mu abantu abayina ebibeera ensundo ku bukyala bwammwe oba mu private parts zammwe eza wansi, kisobola okukola skin n'ebeera nga ya mwana muto. Nga bwe ngenda okunnyonnyola, ekigadi muganda wange obadde okimanyi ti nno g'amazima kyongeza amazzi g'ekikyala, naawe n'obeera g'amazima ng'osammulanga n'appetite ogiyina. Nga bwe ngenda okunnyonnyola muganda wange, tuula ofuna akakalaamu owandiike ebintu bye tugenda okugattamu, tulabe nga tufuna answer into. Bampita Dr. Kansi wali oledde mu magezi, musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange, obanga oli mupya ku channel yange eno, nkusaba subscribinga channel yange eno. Era bwebanga ekunyumidde, nkusaba osharingire mukwano gwo aline ebizibu ebifaanaganako nga bino bigenda okusomesa. Tugenda kusoma emigaso gya juice w'ekigaji. Ngamba ekigaji. Muganda wange, tugenda kusoma juice w'ekigaji. Muganda wange, mukutandikira ddala gwe omwami ngamba omusajja atawera busajja bwongo yagala okugezaako oba okugeza ku mutaka wambolo. Muganda wange, osobola okufuna juice w'ekigaji nabeera nga akwongeza ku mutaka wambolo ngamba omukira ne gubeera nga mazima nga gugejja ne gubeera nga guwanvuwa n'okubeera nga gukaluba otya. Ugenda kufuna juice w'ekigaji, osobola okubeera ng'olina blender. Bw'obanga olina blender muganda wange, ogenda kunzirira onteremu ka olive oil katono oba ka coconut oil katono, then w'omala okukateekamu okubiremu ekigaji, naye ogenda kisalako outer part eno, ofune gero yali munda muganda wange omukubiremuko. Bw'omala omukubiramu muganda wange, ogenda kusekula katunguru chumu, wamaru sokula katunguru chumu, era odire muganda wange waye omuyiwe mochi omuyiwe mu blender, then nayo mukubiremu obirenga ofuna paste oil, then wamaru mufuna obirenga omusiga ku wambolo oba ku mataka wambolo. Muganda wange agenda kuletera okubiranga munaku ntono nnyo obenna ku ngatano nga wambolo gamazima oba mutaka wambolo atanisa okubanga agejja. Ekyokulola muganda wange, gw'omukazi nga toyina mazzi ga kikyala ng'oli nnabukalu, ng'omusajja abula buli kaseera ayagala kubeera nga akuddukako, ogenda funa juice w'ekigaji ono obeere nga gamazima omunywako. Osobola okuba ng'omunywa n'obeera nga ogattamu fenugreek oil ne okra oil, manya ne okra powder nobeeranga obigattamu, naye nga biri osooka bifumba fenugreek oil, osobola okumufumba yekka ng'ogaseemu okra oil nobanga obifumba, manya okra powder nobeeranga obifumba, then womala n'ofuna amazzi ago g'oba ofunye n'ogattamu juice w'ekigaji n'obeera ng'onywanywako. Ekyokulala muganda wange, ebintu bingi ebireetera omukazi okufuuka nnabukalu, era ebiseera ebisinga ekigambo kya nnabukalu kireeta embeera efaanakanako okubeera ng'amajiigo gabeera gakendeera nga tegali fatayiro. Ekyokulala kireetera okubeera ng'ofuna infections okwekutula, era kasita obeera ng'oli nnabukalu infections ziba tezikuggwako buli kaseera. So tumakinga sure tunno tuba tujjanjaba ne juice w'ekigaji, kuba juice w'ekigaji ono ayamba okubeera nga ajjanjaba infections z'omukazi wansi. Omukazi w'abeera nga asizeeyo ekigadi kino, kisobola omuletera okubeera nga kitta obuwuka, kuba kirina minerals ne vitamins ezisobola okubeera nga gamazima, kisiyambako okulwanisa bacteria eziruma wansi. Ekyokulala muganda wange, juice w'ekigaji ono mutakoma kubeera nga awonya infections, era w'obanga omusize wansi ogenda kuba n'emikisa oba ogenda kuba na advantage y'okubeera ng'ofunda kugwa omukazi yagazi wamukko. Bw'obeera ng'omutaddeyo agenda kubeera nga afunza, era agenda kuba nga akumime, era wona omuteeka yagenda kuba nga akusiwa siwa mukko. Toteekayo kipiiti kyonna, just mansirayo oba testing ayo juice w'ekigaji ono aletera okubeera g'amazima ng'akuyambako okubeera nga ofuna oba nga otaiteninga
nga gw'omuntu osobola omugatamu omubisi gw'enjuki era wonooba obitaddeyo wansi ogenda kuwulira nga bikusikasikamukko katono muganda wange era ogenda kuwulira nga bikubalagalamu katono biba bitta obuwuka ate ekyokulala bibeera bikola omulimu gwabyo ekyabigutondeza ekyokulala kiba beta n'obeera ng'onywako ku juice w'ekigali okubustinga immunity yo okubeera nga ofuna amazzi g'ekikyala naawe omusajja ataina manyi gakisajja osobola okubeera nga nawe onywa juice w'ekigaji ono osobola omugattamu akatungulu akanoka katungulu kimu neki n'entangawuuzi bw'obeera ng'obigasemu n'entangawuuzi n'ogattamu ne kakofe n'obeera ng'onywa ngaye obinywa ku makya nga wakazukuka ng'olubuto luli empute kigenda kuleetera okubeera nga kidibustinga immunity yo ate ekyokulala kigenda kuba kikuyamba gwe omukazi n'omusajja naye gwe omukazi toteekamu ki toteekamu kofi toteekamu kaawa bw'obeera ng'ogenda binywa ngaoyala bustinga immunity yo just teekamu katungulu kyumu omale obeere ng'obifumba bigenda kuba bijanjaba okubeera nga bikuyamba okubeera nga bibustinga immunity yo ekyokulala bigenda kuba bireetera okubeera nga bigonza olubuto lwo bw'obeera ng'onywedde ku juice w'ekigaji ng'omunywedde ku makya w'ekigaji ng'omunywedde ku makya juice w'ekigaji agenda kuyamba okubeera nga ogonza olubuto lwo mulimu abantu abalina constipation okwekutula olubuto ne luba luma ne bagenda emmanju gamazima embeera ne bafuukira ezzike olinaawulira nga gamazima emufuukidde ekizibu gamazima lugenda kuba lugonza immunity yo lugenda kuba lugyamu lugaasi mulimu abantu abalina gaasi okwekutula nga alusa ziba luma okwekutula agenda kuba kiyamba okuba nga kijjanjaba ku alusas n'okubeera nga gaasi oyo avaamu mulimu abantu abalina atibani era woba onywedde ku juice w'ekigaji ono atibani eyo buwuka obwo bubeera bugenda kubeera bukola ki bugwawo juice w'ekigaji ayamba okubeera nga owona endwadde ya liver oba ekibumba muganda wange asobola okubeera nga ajjanjaba ekibumba asobola okujjanjaba agunda amuniya gwa bagiyita oba erinnya nno siryerabidde muganda wange mu kigambo kyaki asobola okubeera nga ajjanjaba olususu juice w'ekigaji mulimu abantu abalina enkovu abalina binnamakula abalina embalabe abalina black spots bw'obeera nga okedde ku makya nodya juice w'ekigaji ono n'omwesiiga n'abeerako eddakiika nga ziizo n'omwesiiga wiiki nnamba ogenda kuba n'olususu olw'aba bebi juice w'ekigaji asobola okugezza ettama ly'emmana n'olususu lw'emmana n'olw'obusajja oba ebitundu byaffe eby'ekyama nebibeera nga bya mwana muto mulimu omuntu ng'alina olususu lw'obukyala bwe oba olw'obusajja bwe olw'ekyama naye nga gamazima lukaluba okwekutula kati asobola okuyambako okugezaawo ku kitama n'okubeera nga asmoothinga olususu ne lubeera nga lwa mwana muto ne lubeera nga luli kleya nnyo okwekutula ku musajja juice w'ekigaji amuyambako okubeera ng'ayongeza sperm ze n'obeera ne sperm ze nga nnyingi okwekutula ayamba okujjanjaba anemia mulimu abantu abalina anemia kiba beta n'obeera ng'onywanywako kigenda kuba kikuyamba juice w'ebigaji w'ekigaji ayamba okugyamu obutwa mu mubiri n'obeera gamazima nga obutwa buvweddemu okwekutula nayo n'obeera gamazima nga weeyagala mu dduniya ya Mukama muno olw'ensonga ekigadi kino nga kyo kiyina enkizo nnyingi nnyo okwekutula kuba kiyina vitamins nnyingi kiyina vitamins b kiyina vitamin b12 kiyina vitamin a kiyina vitamin e kiyina vitamin c kiyina kiyina gundi ammonia oba baziyita ammonioxide ezo eziyamba okubustinga omubiri ne gubeera nga guli fine oba ne gubeera nga guli okay muganda we tubeere nga tutanira okuba nga tunywa juice w'ekigaji agenda tuyambako era juice w'ekigaji ayamba okuzzaayo amabeere mulimu abantu abalina amabeere nga gamazima amabeere gaabwe gaafuuka sapatu nga amabeere gaabwe baagala okugazzaayo juice w'ekigaji era ayamba okuzzaayo amabeere muganda wange ne libeera nga ebbeere lyo liri ttutu ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabaga amaziba ennaku bbiri ng'osammulanga munyalwana ngaekola ips liseereza terikaliza liwoomya emmana n'okubuguma lirwanyisa endwadde za infections galante ennaku bbiri oba ofunye amazzi olinywera mu mata ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja amanyi g'ekisajja ntunda muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina omukazi n'adduka mu diiro gamazima n'omugango gwe togulaba kino gukyayimiridde
era ne wobeera ng'omaze okuzina oba ng'omaze akagoba gamazima ofuna appetite okuddamu n'oyunga n'obeera ng'osobola okuddayo n'otuuza munnoowo gy'alina ottuuka eddagala erizayo ebbeere nga lyagwa oyagala ddibeere nga lifuka tutu nalino litunda ntunda eddagala lya kabina eddagala erigeza waya eddagala erijjako mugaba mugaba yajja lwa bunene mugaba yajja lwa kuba wazaala mugaba yajja lwa kuba weyerusa mugana wange naye mujjako ntunda eddagala mugana wange litereza feesi ng'olina binnamakula terikwerusa naye likutereza feesi nga ggwe omuntu oli muddugavu oba oli mweru mugana wange ntunda eddagala ly'emikisa mulimu abakazi bebazinira obwereere nga gamazima tebaweebwa nalyo nditunda eddagala ly'okubeera ng'oweebwa nditunda eddagala lya bizinensi nalyo nditunda ebiseera ebisinga muganda wange mulimu abagala okubeera nga banjulwa oba nga babanjula abakazi bangi balabika bulungi naye gamazima tebalina mukisa gwa bufumbo babuukabuuka abasajja amwagalako yadduka neyeebuuza kino gamazima nze ewange oba kiki kye nnina ekibi ku nze naye nga takiraba naye ng'ebiseera ebisinga kubeera nga tuweefaako banange tweefeeko okubeera nga gamazima tweyamba katonda yatuwa ebitone oba yatuwa eddagala ku dduniya ya mukama nga lijjudde magiki nga lijjudde omukisa gamazima ate nga lijjanjaba okwekutula tulibuusa amaaso ne tugamba ebyo bya sitaani eddagala eganda oba eddagala lya nakyo likola nnyo era abazungu lye bajjamu ebyo bibatuguza ne biba nga bitujjanjaba naye nga tebabijjamu binino kati so okubeera ng'oli ku safe side kiba nnyo okubeera ng'okozesa eddagala egganda obeere nga gamazima weeyagalira mu bulamu bw'edduniya eno nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe osobola okunkubirako kko naye teweerabira okusubscribinga channel yange nsigadde amannya bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.